yebi yali alowooza tiwe bana amala okuba Isirayiri bwena amala okujja n'erwana kuba yali erwanira nsi yaayo baba wa demarcations nga yere Kalebu alinze balwana olutalo bakubeekya ekibuga abagambe Yoswa kino ekibuga kyange yagenda okulaba nga Katonda abalagirira walala mugende wali mugende wali mugende wali naweza emyaka 8 mwemeka mwetaano nga akadiwa agenda kufa ng'olusozi lwe baamusuubiza talugenzeemu omuntu atya olutalo bino bye tulimu bino bw'oba obitya ne Katonda kye yakusuubiza togenda kukifuna. I'm telling you. Omusajja yagenda okulaba akola ki? Agenda akadi yaweddeyo myaka 85 n'agamba Yoswa. Na waliwo bulungi n'owulya Katonda mpa olusozi olwo. Kakati olusozi olwo balunsuubiza nina emyaka 85. Now 40 years have elapsed. Nga akimanyi nti baalukola ki olwo lusozi lwange naye abaluliko bongera kola mizairo bongera kola bomu abalaba bongera kola mizinga akola ki abalaba alooza Katonda wa Isirayiri ajatwala eje lya Isirayiri lirwane liwambe olusozi bazimba ebibuga binene bateekako ebikomera beseetinga ate bali omazolaba nti Isirayiri ezeewamba ne beetegeka ko Kalebu ejje lya feri ya Isirayiri lijja agendayo lirwane yagenda olaba agenda myaka 9 n'agamba Yoswa lumpe kati mpa olusozi lwange ko Yoswa walwawo dda lulwo naye lulika abaki bannange ate bali they have big what cities. Chitegeza, these people, they were ready for the war. Mukama yebazi. The Lord is waiting for you to claim your thing. Ate simumbe mungeri ya chejo yejo. Ani yali yalumusubiza? Sitani? God. Yali yalumusubiza na mugamba lulu olusozi ndukuwadi. Kumulembe gwa Musa kuba amugambira olusozi emyaka banange fire tekimbaku oli akusubiza sente mu mission naye agala zisindike kwa ndova party oli akusubiza sente mu mbaga nazifuna muki nga muli mukuziika nezijanga muri mukuzika omala luwaza bana ifaya dire ekigendo kudire yinga kiba kusubiza kisabeyo mukama yebazibwe yadde kifanana kitiyo manyite tutu oga ne mwana banange chintuka soke chimaro kulunji wa muko chigenda kuongera kubijja singa kale olusozi yalusabira walinga bachakoze sabusali laba walusaba nga ba advances mu technology bakola mizinga mukama yebazi kati Katonda wabatu akulaze na gamba nti nkuwadde kino chikireyiminge uba kuwettaka likireyiminge ng'omusamize eyali esenza nga omuntu eyali esenza mutanafuuka musamize olituuka okujjokireyiminge ettaka lyo nga yafuuka musamize mulimu n'ebyoto afande mukunya yabanga wano bamuweki ettaka n'alisasula n'olisasula kama n'amugamba liryo ogena zimbawo ne kanisa naye ettaka lirimu omuki omusamize
ainamu na masabo n'ebyoto. Omusamizi abagamba kati nno government egamba mwagula naye nange emizimu gyange gigamba mwagula mpewo. Afande mukunya biyita bya kusaga. Afande mukunya inokwata mission agitwale wali eri. Bato ku bato, fire. Gendo. Hey! Daimoni ziduke. Yali mucheje. Obubenje bwe yakawona. Bajiita he has so far escaped 5 deadly accidents. Lutalo. Kubanga oli omuloga akimanyi nti wano uwe. Mumwoyo akimanyi n'okimanya nti this place belongs to this person. Kati ye alwanyisa gwamanyi era takola loosi w'oba ofudde afunamu bufunyi. Kalebu yagamba nedda balumpe kati oba lulika abakana abamoni oba kwebali ngenda kuba ndubajeko kye tugenda okukola kama yebazibwe tugenda kulwana. Baby girl, oba gwe jangu osabire ng'oyitana wano maaso. Ekikutte sukulu fizi sebo, kijja mmuta mu linnya lya Yesu. Kijja kumuta, anti ayina ensonyi kati atunudde eri. Jangu wano, osaba okaabe n'okaaba. Olowooza munnayo nafe okusoma bibadde byangu. Kwerwanako. Jonolabye ekiwundu ku kigere nga oba nakifunye ddi. Lutalo. Eno wiiki sente ziyina olabika. Ziteeko olabika. Bino si bya kusaaga. Bato. Katonda seba akusuubiza ekintu kyo. Teri ebyo bya kusomanga okaddi myaka 8 mwetaano. Twasomane. Twasomane tabu nga ine myaka 7 mwebiri. Tabu eraba mbire bimulemerera. Abacha ali mulekicha. Nga omwana mucha ebusi yakube simu. Omwana wengwe mulwadde. Omwana wangu afa. Muntu aleko ku church bamubulire emboozi ya nasaye. My God. Emboozi ya nasaye. Jebiki emboozi ya nasaye gani? Myaka gino kivubuka gino nze mwenjagalira ovugira emmotoka. Sagala funa motoka nga amaaso nina kulya mapaapaali. Amaaso simanyi galabe bulungi. Bankene nuli amasanda ga mapaapaali. Mbumpu utago, amaso galabe bulungi. Faya, njagala motoka mukama, njagala motoka. Mpeza ntie miaka 3 nga sinevuga. Akagali ngenda kagaba, jona bagambi. Ngenda kagaba, weekend obeja. Ngenda kagaba, nzile kubigere nje muse faith, njagala motoka. Njagala motoka. Mukama ya jinsubiza na laba kodanga mvuga. Nibanda banaba antunga mvuga. Waliwa abanda bakonga nkubi ya chikumba. Sichiraba. Waliwa yanda banga nkubi ya chikumba. Nyamba dempungate ye bei. Epare ye bei. Esate akakoti akajaketi yake bei. Esimu ye bei. Laba chino chizukuri ni gadicho nacho na chiringa chiva. Mukama bimpe yadde birimu abaki
birimu daimoni za abasamya, birimu daimoni za abaganda, birimu daimoni za abempindi, daimoni za abasoga, zirimu bachwezi. He? Oba tuisoni wo alimu uchi. Oba alimu daimoni. Daimoni agena muvamu. Kubanga kati omunonyi. Mulinya lyani lya Yesu teri luyimba tugenda kutandikirawo. Tukwebaza Katonda waffe omulungi. Tugulumize erinnya lyo Katonda waffe okola binene. Munnange okola bikulu fe tukwebaza. Oyogera ekigambo ne kiba. Tewali lunaku lwe wali oyogedde ekigambo Mukama ne kitatuukirira. Kati nno Mukama olwaleero Mukama gana amakya. Twanirize okubeerawo kwa Yesu. Twanirize ekisa kyo ayi empologoma.